agamba nti shaitani ekyakola ki tesanga mukono okubaweereza meseji ebagamba nti okuzimba ku ntaana okuzimba ku kaburi wale okufa alaiha n'okugenda wali entaana n'omalawo akaseera min mahabbati ahli lkubur min al ambiyai wassalihin kyekimu ku bintu ebiraga nti gweoyagala nnyo abalongoofu bannabbi n'abalongoofu abala kasoobera ku ntaana n'ozimbako taatawo n'otomuzimbako mukadde wammwe enkuba emuyitamu bannange mmwe mulinga abatalina ssente famire yonna mwenna mwenna mwatabuliika bannange entaana ya kitammwe mwagala egende enkuba egitwale nebassaako talazo nebakukyawa tigenda kujjano kyeyogeranga kiri ne Uganda wano agamba nti si kyekyokka wa anna duaa indaha mustajab era shaitani baga nti bwogenda n'osabira wali awali abafu edduwa zanukulwa era obasiŋŋana nga bavunnamye basitudde emikono thumma yankuluhum mulye oluvannyuma kweryo eddaala nebajjawo asebalaba nga omunywedde bulungi nnyo muzimbako mugenda nemutuula nemulambula nemufunayo olunaku awo shaitani nebajjawo kweryo eddaala egenda balinyisa amayinja ebakolaki shaitani ebalinyisa amayinja thumma yankuluhu min hadhihi lmartaba ila duai biha shaitani nebajjaku kwa marhala ngega nti awo kati mubulamu mubasabe taata munyonyole ebizibu abituuse munyonyole ekituusa ku ddaala taata kibuga kigani taata mwakolanga mutya okufuna sente mwakolanga katono ye nga mufuna nnyo taata mwabikolanga mutya amaziga ne gayiika namunyonyola bazzukulu bo basiiba njala taata ntunulamu taata ntunulamu bazzukulu basiiba njala abantu bonna batiba taata nze nsiiwuse ku kibuga n'abeera awo n'alokompoka ng'alinga omulogi eddogo anyonyola ebizibu abinyonyola mufu omufu ayagala yamusabire ate yamunyonyola bizibu thumma yankuluhum min hadhihi lmartaba ila duai biha walinkisamu ala allahi biha batuka n'okulayira allah kikulwa omufu ono yali musajja mugagga mungu mpa sente fainsha agamba nti faina sha'ana allah aadham min an yuksama alaihi allah ensonga yennene allah muzito tolina kumala kulayira bafu wali okakolera kyoyagala tolayira ndayira taata yebasena nja zifuna sente olwaleero lwaki olayira tolayira bafu tolayira bafu obalayirira bwerere tojja kuzifuna mungu tajja zikombyako watikhadhi kabrihi wathanan tuallaqu alaihi lkanadir watikhadhu kabrihi entaana ya mukadde oba yataatawe oba yajjajjawe n'atuka n'okuba nga agifuula wathanan tuallaqu alaihi alqanadiru jamu qandir wahuwa nawu min anwai almisbah ne balandika n'entaano ziteekako bukando obutaala okiwulidde batandika n'entaano ziteekako obutaala nebagenda baziteekako bukando wasutur ne bateekako n'entimbe wayutaafu bihi wayustalamu wayukabbal ne batandika n'ozeetoloola ebyo nna babikola abashiya n'abarafida bazeetoloola bazikwatako ne bazisiimuula bazinywegera entaana sheitaani awo weeraba ngaekyo kinywedde kati ngaebajjulula ate kweri eddaala ngaebatwala ku ddaala eddala ery'okutandika okukowoola abantu abalala nabo bajje basinze abafu basale gwe kitaawo nogakitaawo amaza wali toyagala kitaawo muba wali omwagala kabuli nasirikano ga nti obebyo byasirikirasirikira biki oba nasula nafa olwaleero abimiramira abisiisasiisa atyo n'otya nona neweralikaoba biki ebyo byasirikirasirikira ebyo notuka okuloza oba ebisebaki oba siisulewo oba kiki wagana otwegattako bonna bonna ekika kyaze bonna bonna gwe weesize eki gwe muto walabye eki nabagana naawe omubuuza nga nti gwe walabye eki gwe walaba ki naye talina bye yalaba akutiisatiisa butiisa akubuzabuzabuza walabye eki gwe weesigulidde kwako walabye eki
Nebo mbuza kuwalabachi. Kuwalabachi. Kaila chiyalabachi.